Atumatunga yavuddeyo mu lwatu n'ayatula nti ye ali ttiimu MK Project oba ttiimu Muhoozi kyaddaaki abannoopo bavuddeyo ne bajjukiza omukulu Kagabo ono ti kituufu kiri nti jjukira Frank Senteza omwana eyattibwa nga bava kunoonyeza kalulu ate mwatu abasajja ne bamuyisaako patro ey'amagye n'aba nga teyasobola kusimatuka gwe wavuddeyo ate mwatu n'otegeeza ensi yonna nga bwe wavudde mu kibiina kya nnuupu ate era ne bakusaba ozzeeyo kaadi naye okyebuzaabuza n'okakasiza ddala nti yadde wajjira ku kaadi ya nnuupu naye oli ttiimu Muhoozi omukulu Kagabo ono mwatu ngenda kulekera akatambi kano ate naawe okewulirireko ng'akakasiza ddala nga bwe yavudde mu kibiina kya nnuupu ne yeegatta ku ttiimu Muhoozi ng'alowooza 2026 iwala aloza abantu bera bira PROJOURN media MK ningamba banangi ebyense abantu sokawo baganti tabulo ofuge ate baganti ebyense eno byakubaza sikubala wayagale nnyo okubala genda okole mu banka naye bino ebyaki ebyobukulembeze byakukola ki nange nembaza kati ndi mu ttiimu MK so n'olwekyo basebera nnyabo naye ekyo tekitegeeza nti essaawa zino olw'okuba ndi ku kaadi ya nnuupu era nkola emirimu nga gyaki naye MK ekyo abawagizi bange kyebaagala nange bwe bakola embaga ng'eriko MK nange sigigaana ŋŋendako ne tuzina amazima kubanga abawagizi bange kyebakola ki baneena ebigambo ebyo obudde nja kubeetondera